Weewaawo bweza nnyo bweza ddala nate era nkomyewo era tuddemu tuddingane mukwejjukanya oba okusoma okwako kikutuyiga ku nsonga zino n'ekibuuzo ekyo ekiri waggulu. Ekibuuzo kigamba nti twandikoze tutya okukola lubaale? Kiki kye twandibadde tukola ee okukola lubaale? Mu kukola lubaale tulina okutegeera emitendera gino lubaale kw'atambulira nti lubaale alina emitendera ebiri, alina emitendera ogw'obuzaale ate n'omutendera ogw'obutonzi. Naye nga ky'oteerabira mu byonna akatundutundu kano ak'obuzaale katundutundu ka kumpi nnyo era akafugibwa ekitundutundu ate ekinene eky'obutonzi. Mu kiseera kino Lubaale atubanjiza mu butonzi. Ffenna abaliwo mu kiseera kino Lubaale atubanjiza mu butonzi. Omuntu asobola okukuba omweso, omweso ne gukulaga nti oliko empewo, oliko Lubaale, Ddungu akubanja, Bamweyana akubanja, Mukasa akubanja. Naye olowooza nti Mukasa bw'akusaba, Mukasa bw'aba akubanja n'oteekawo embuzi ye eyo n'ogiteekawo, olowooza Mukasa oba omumaze? Nedda. Akatundutundu ak'obuzaale kaba kaba katonotono nnyo. Giteekawo n'osigala ng'era obonaabona. Ne bagamba nti aa teekawo embuzi ya embuzi ya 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 Mukasa naye n'osigala ng'era tokoze ki? Toteredde, n'asigala ng'era akyakubanja. Oli n'agamba nti aa ky'okola teekawo effumu. N'osanga omuntu mu nnyumba oba ewaka ewuwe ng'alinga musawo muganda ng'ajjuzza ebintu ebitagambika nga talina na w'ayisa kigere byonna byonna bijjudde naye n'asigala ng'era akyabonaabona kuba akatundutundu ako kakyali kakumpi nnyo kaddala kakumpi nnyo ddala ddala. Lubaale yanyiiga era bw'amala okunyiiga n'addayo ku butonzi. Kabaka ng'anyiize kuba kabaka ye nannyini lubaale, nannyini misambwa, nannyini mizimu n'amukwata n'amuzza ku butonzi. Bw'amuzzayo ku butonzi olw'obusungu obwo bwe yamuteekamu twali tulina okumuggyayo kubanga bingi bye mwakola mwakola mu bika byammwe mwala mwamusobya amasabo mwagegattiramuko mwagebakamu ne mugasobya eh, Ssenkulu abeera w'abadde n'asobya lubaale wa banne nga balaga nti nasobola simanyi amugyako bitambo simanyi amukola atya ne weesanga abantu abo ne weesanga abantu abo ng'abasobezza abasobezza abasiraanyizza kubanga kubanga amusobezza eh, yeerigombye n'abaana abawala nankulu yakoze bwati n'ebika byonna bize mukola ebyenjawulo ebize bibeera mu bika byaffe oba oli awo ne weesanga nga lubaale anyiize n'addayo n'alema nti omulembe oguliddako ogenda kukola kino na kino kati gwe onojja nga okola ebyo bagateekawo embuzi n'oteekawo n'okola osigala nga okyabonaabona lubaale kyayagala okugyamu okugyamu ebyo byonna biddemu yaddemu butonzi yakatundutundu kali ako ku butonzi kubanga lubaale yasaasaana bwe yaddayo yasaasaana mu nsozi mu bifo eby'enjawulo mu kuddayo buli omu alina gye yava olwa amayimba agava ku lusozi lw'egindi musamba gundi gwali gindi gundi naddayo egindi buli omu ddayo ku lusozi lwe buli omu okusinziira kati oba olina okuddayo omunoneyo eyo gye yadda era gyava naye tojja mujjayo na ŋŋoma nti okuba eŋŋoma mujja kukuba eŋŋoma yes mukube eŋŋoma zivuge ajje ku mutwe acakale abasabe embuzi mugisale mugirye abasabe ki mugikole mwambaze mukole mutya naye mujja mala omukola oli mukasa ow'obutonzi tajja kulekerawo kukubanja jasigala nga akubanja kubanga gwowadde talina maanyi gajjako gayimiriza oli akubanja oba okitegere kyentegeeza ndowooza talina amaanyi gayimiriza oli ow'olubereberye akubanja n'olwekyo twandibadde nga tutegeera ebintu bino tulina okunoonyeza ensonga zaffe tulina otandikira tulina okutambulira twandibadde tutambulira mu bifo ebirimu amaanyi oba emboga ezo zirimu amaanyi ag'obutonzi okusooka olubereberye kuba emboga ezirimu amaanyi ag'obutonzi enkola yaazo yakusigula muti na mulandira gwakwo eyo enkola eyo kubanga ojjayo omuti n'omulandira gwakwo naye omuntu bw'atema enduli omulandira guddamu ne gumera kubanga ekikonge wansi oba tokoze ki oba tokikuddeeyo so enkola bali tugala mu maanyi mu nkola eyo eyitibwa ey'obutonzi era ebitundutundu obubiri obwo bwonna bubanja era bwonna bukolebwa kuba kati ennaku zino osanga omuzzukulu ng'abanjibwako amaanyi gana abanjibwa obutonzi ate abanjibwa n'akatundutundu ak'obuzaale naye kiki kyano ekisooka osooka kunoonya maanyi gali Kitundutundu kiri ekyobutonzi n'okimalayo, n'okimaliriza, kuba kirina we kikoma. Bwe kiba kikomye nga kimaliriza ne kikussa ku muteeko guno katundutundu kano ak'obuzaale nako n'okakola. Abamu kuba si ffenna tulina ebitundutundu byonna. Eriyo oli ng'alina ekitundu kimu kya butonzi kyokka nga kyatambuza, ate eriyo oli ng'alina ebitundutundu byonna, alina ekyobutonzi ate alina n'ekyobuzaale. Ffenna twenkanankana nnyota, abantu tetwenkanankana, buli omu alina, buli omu jjajjaawe yamuwa ennyota ez'enjawulo ezatambuliramu, kubanga tutambulira ku bubaka. Kabaka bubaka. Kabaka bw'akwata empewo n'azizzaayo, emisambo miki n'agizzaayo, ate ye sezzimu, ate omuzimu gwe gufuga lubaale, n'abikwata n'abizzaayo. Kitegeeza tulina kuddamu kuyita mu bubaka. Era ebyama bya jjajjaawo tasobola biwa musawo wa mweso oba musawo ow'okubuzaale. Alina obusobozi obukuba omweso n'akulaga nti oliko omuzimu, n'agamba nti oliko omusamba gwa ddungu, n'agamba nti oliko ani bamweyana ebw'enjawulo n'abikulaga. Naye tasobola kufuna byama bya bamweyana oyo bye yalina, amaanyi g'oyo bamweyana mu kika kyammwe yakolanga bitya mu maanyi g'amaanyi gonna ge yakozesanga. Tasobola kufuna nti mukasa mu kika kyammwe gwe mwali mulina mu kika kyammwe, gwe mulina mu kika kyammwe, biki bye yakolanga, amaanyi ge gaggyeyo gonna. Tasobola kufuna nti ddungu mu kika kyammwe yakolanga biki okuggyayo amaanyi ago, tasobola kukifuna. Ebyama ebyo jjajjaawo y'abirina, ate abiyisa ku mutwe gwo. So twandibadde tugenda mu bifo ebirimu obutonzi ne tubeera nga tufuna obubaka obwo bujja ku mitwe gyaffe, kubanga obubaka obwo obubaka obwo lwaki buyitibwa bubaka? Bwe bulimu obubaka, bwe bulimu ennambiso oba ekkubo erisobola okukulaga nti kino na kino na kino na kino, ebyo ebyama bya jjajjaawo by'abakwetedde bijjira mu bubaka obwo. Ate obubaka obumu bujja nga buli mu lulimi lukolosoofa. Abamu n'olwekyo nga musawo oyo ow'omutendo ogwo ogw'obuzaale tayinza na buvvuunula, tayinza na butegeera, kubanga ye gwe omutendo teyagukola. Omutendo ogwo oliko gweyogerako ye teyagukola. Kakati gwe ate gwe gukubanja ate gw'ataakola, kitegeeza tagenda kugutegeera. Bw'aba musawo ng'ogenze mu ddwaliro nga takugyeko omusaayi n'akuwa buwi ddagala, weesanga ng'omusujja ogulimu gwa malaria nga si typhoid, nga tajjanjaba typhoid, kitegeeza tajja kuwona. Jasigala nga akuluma kubanga si gukoze ki? Si gwakebedde. Naye ajjako omusaayi n'akebera n'alabira ddala nti butuufu, malaria ya muluma ono, si typhoid ya muluma, ajjanjaba malaria gw'alabye mu musaayi gwakebedde. Na kino bwe kifaanana nti obubaka buno bwe bugyayo ekinyusi kiri ekikwogerako, kyajjawo kiki ky'ayagala akole ki? Kiki ky'ayagala okole? Ekyo nnyini kyesobola okugyawo ki? Ensonga eyo. Ate twandibadde nga beegendereza n'okukozesa obwongo bwaffe oluusi oluusi obw'amagezi gaffe, kale obw'amagezi gaffe. Ate n'abasawo abamu ne batakozesa advantage eyo kubeera nga ate babawabya, kubanga abamu bakozesa olukusakisa olwo afunye chance, kyana kiwala kizze kinyirira kikoze kitya, n'ateeka okikozesayo ebyeetaaga okukola, ne weesanga nga ate azze okutereeza ate ayonoonye bwonoonyi, ate ng'ayonoonye bwonoonyi. Akwenaniseeko oluusi na mu mbuga, kugamba ate n'olaba ate kati n'olaba nga ate wabadde bubi, nga ate ofuuse bubi nnyo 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 nnyo, kugamba gwedde obugwi. Lwaki abantu abamu mu butalabika oba mu misambwa gino gituwasa, gituwasa abaana abawala ate n'abaana abalenzi, nogamba nti emisambu mikyala gyakuwasa nno, olina otambuza ekitundutundu ekyo gikute, emisambu gikuta gikuteere obwa ssaalongo, osigale ng'oli musajja nga ssaalongo. Bw'oba obutambuzza osigala mu buli, osigala ssaalongo tebuwera, ng'oba gye bajja kuwasa ng'oli muwase. Ate n'osanga n'omukyala ng'emisambwa gyamuwasa nga tasobola kufumbirwa, era obasanga babeerawo babeera nnyo nga tafumba, gy'agenda gw'abeera naye gw'atabuka naye bamukwana bukwanyi n'omukwana osiranirawo, n'omukwana obadde olina akamotoka kafuna accident, bizinensi gy'ogenda yeegwa mu nnyanja, otambula bw'oti accident gwe gwekuba, buli ky'okola ne kigenda n'otambula. Omuntu oyo taba ekisiraani ekirala ebisinga kiyita ekisiraani, oluusi emisambwa gibeera gyamuwasa nga waliwo ensonga z'alina okuttaanya, ate gwe n'ogenda omweranikako mukaabandi, kangeze nti mukajjeno akumwa bukuumwa, kati gwe otambadde amagye ago gayitamu, osuubira gasobola okuleka nga bagajja kukuba ate gajja kukuleka. Kitegeeza tulina badde nga twetegereza biki bye tugenda okukola n'obwongo bwaffe n'abantu abo tubeetegereza nnyo, kubanga obubaka buno bwe bujja otuuka ekiseera n'obutegeera, si bwonna, n'otuuka ekiseera n'obeera ng'onyumunguka Bw'oteekayo ennyo omutima n'okulowooza ennyo n'okufumiitiriza, jjajja wo nalaba ng'ofuddeyo, atandika okukwanjululiza ku byama naawe by'otegeera. N'ogenda nga naawe kennyini, era akusomesa bw'akusomesa ekintu nga naawe okitegeera. Aba tannakusomesa ng'oluusi okitegeera n'olinda musomesa akikkaatirize, naye ng'oluusi naawe okoze ki? Naawe okitegedde, kubanga oba otandise okuteekayo okwagala nga naye amanya nti kati muzzukulu wange ategedde, atandika okukweyanjululiza, oba oli awo n'ofuna emirembe, oba oli awo n'osobola okutuukiriza ebyo ebikubanjibwa. Kati awo n'olyoka odda mu katundutundu kali ng'omazeeyo kamuwedde, omaze okukola byonna byonna byonna, era akuta oba kabukuta naga nti wano kutadde, kati dda wano, kutadde, kati dda wano. Ekiva mu mayinza okugamba nti kati zimba ennyo, zimba enzimbe bw'eti, gizimbe. Olwoddiza waka, amanyi okuba amanyi ogatambuza, gayinza ossaawo gasaasaana mu nsozi ez'enjawulo. Naye zonna ensozi zonna ogenda ozikuŋŋaanyamu amaanyi, awo n'ogenda ng'ogaggyayo, n'ogaggyayo, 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 n'ogaggyayo. Bw'otuuka mu bwassewamala ng'ogenda ogamaliriza, omaliriza, bayinza bakusindika nti zzayo amaanyi ago ki awaka, olwo okomyewo awaka. Naye ng'osooka ganoonya n'ogakuŋŋaanya osobola okukazza, n'olema okubeera nga otandikira ate waka ate osaasaanya. Kitegeeza nti ojja waka nga te bw'osaasaanya. Oba munfunye kye ntegeeza? Si kituufu kuva waka nga bw'osaasaanya, nedda. Ova bbali nga bw'okwetawo, kubanga by'oggya ebbali by'oleeta mulimu obugagga bwammwe, mulimu ezzadde lyammwe, mulimu obuwangazi bwammwe, obulamu bwammwe bwonna. Buli bugagga, buli kimu ekyammwe kyonna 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 kiba kyasaasaana. Bwe gasaasaana, buli kyammwe kyonna kisaasaana. Emmaali yammwe, kubanga ekifamire yammwe, oluusi oba mu famire yammwe mulimu mwalinamu ejjembe nga lipakasi, jjajja lya nfuna, naye lyasaasaana lyaddayo gye lyava. Walimu nga lya buzadde, baliyita ku kika nga lyakuzaala, naye ne liddayo kuzaala ne kwonooneka. Olowooza nga abantu bazaala abaana, bazaala omu, ate gwazadde ye zonto, oli azadde afa bufi, ng'oluusi azaala abazadde bawala beere bawala babiri, talinamu na musika gwafunyeemu. N'osanga omuntu gw'azadde azadde galize gonna gayaaye nga temulimu muntu. Tegedde? So ebintu ebyo bigenda nga bimeruka mu famire ez'enjawulo. Emisambo gituuka ekiseera ginyiiga. Bwe gigenda nga gigenze tegikuta, gisigala gikuba nga gikuba, gikula nga gikubanya. Olaba nga olaba nti weewunze totegeera. Gikuba tozukuka. Ogamba weewunze, weewunza. Gituuka ekiseera emisambo ne ginyiiga, tandika n'ogizaala. Era osanga aba famire ezimu, n'osanga famire ezimu nga bazaala ddala abaana emisambwa gye nnyini nnyini egyo. N'osanga omwana, singa nsobola okugereza nga obadde ondaba ne gavumenti, n'osanga omwana nga omanyi Kizza bw'afaanana, nga yazaala omwana, nga omwana gwe bazaala omutuufu nga Kizza ye nnyini nnyini nnyini, obwo buba busungu. N'osanga omwana gwe bazaala nga zonto yennyini ayiika bikisundusu ali awo, yenna nga omwana nga naye yegongobala yenna yenna yenna, tasobola nakola ki. Emisambo gituuka ne gizaalibwa. Mu kika eyo baba girudde nga gibanja, guludde gubanja ebbanga ddene, ne gumala ne gugasawo gubeeyoleke, gubeeyolese mu bitundu eby'enjawulo ne mugaana, ne nsalawo muguzaale buzaazi, gubeere mu bubeezi. Ate gulekera bakuba, gusigala gubakuba, kubanga muludde emigigi n'emigigi egiddawo nga tegikola, gisuubiza nga naye tegituukiriza, gisuubiza nga tegikola, kivaamu ebbanja eryo ne likula, n'obusungu ne bukola ki? Ne bujja mu kika. Twandibadde beegendereza nno. Twanditaddeyo nnyo omwoyo ku biki ebijja ku mitwe gyaffe. Twanditaddeyo nnyo emyoyo biki bye tusisinkana, biki obulamu bwe tuwangaaliramu, twandibadde tubuteekamu nnyo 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 ne tufumiitiriza obulamu bw'owangaalamu. Oba oli awo twanditegeddenga nnyo biki ebigenda okubaawo. Oluusi tukola ensonga zino, naye emyaka gituuka ekiseera ne giggwaako. Bala kubanja ntuuka emyaka naggwako, gwe n'akuvaako n'alinda omwana agenda okuddawo. Kubanga buli muntu amaanyi g'olina oba ennyota z'olina oba kale kanjite ennyota z'olina zibaako omusika waazo, naawe si gwe wasooka okuzifuna, waliwo yali nannyini waazo, gwe n'ozisikira ne bazimuggyako ne zidda ku ggwe, naawe era zikuvaako omwana n'azisikira ne zidda ku ye, n'omulala naye zijja muvaako bwe zityo, zigenda zirikwata emirembe egy'enjawulo. So lubale lwakubanja ng'okyalina amaanyi, wandibukozenga ng'okyalina amaanyi, n'otalinda kukaddiwa kutuuka kuggyako maanyi ago gassa ku musikaawo, kubanga aba ku ggwe gw'abadde abanjirako, n'anoonya omusikaawo gwe n'ateeka okukuvaako, akuggyako buli kimu. Era gw'osanga omuntu oyo ng'osobola okufuna ekirwadde ne kigaana okuwona, ng'ekyo tekiwona ky'ofunye nga si kyakuwona, ekirwadde ky'ofunye oluusi okifunye lwa busungu. Ebbanga n'otabadde mu bakazi ab'enjawulo oba abasajja ab'enjawulo nga tolwadde siriimu, kyokka mu kiseera ekitono ennyo nga oba oyitayita bw'oti ne mukyala wo waka yennyini nnyini n'amukuleetera n'amukusiiga nga otoliwona, oba nga busungu. Mubadde mukimanyiiko nti omuntu omulubaale asobola obutakwatibwa siriimu, bulwadde bwa siriimu, singa Omuntu omulubaale weesigama ku ekyo kyokkiririzaamu n'amazima gaakyo, n'otambuza ensonga ezo ddala nga weewaddeyo, osobola otamukwatibwa. Ebadde ebimu bisobola obutakwata, kuba ebadde ebimu biriwo bya busungu, ebadde ebimu ebijja wano bijjawo lwa busungu. Samu ajanyika bunye yeta obulwadde ngibikola ki negibitukubako lwa busungu, era osobola obigwamu olw'obusungu, osobola obiyitamu olw'okubanga oli muwulize, olw'okubanga bakulinamu essuubi. Tegeera, kisoboka. So twandyewaze okutuuka okukola empewo zino oba okujjukira ozitambuza ng'ate zimaze otusuula. Twandizikoze nga zikyatwagala. Emyaka egyo ozirabiddemu, w'ofunira akabonero konna kalaga nti empewo zikubanja, tandikako. W'obuuza ntandikidde wa, tandikako. Ojja tuuka okwagala ozinoonya, wafuna emmaali, ssente wazifuna, mmotoka wagavuga, amayumba n'ogazimba, amataka n'ogagula, ente n'ozigula, ennyonyi ozirinnye, otuuse buli wamu weetaaga. Naye ekiseera kituuka ekiseera ng'okimanyi tokola nko, n'atuuka ekiseera kabaka oba lubaale n'atuuka n'anyiiga n'akuvaako. Kitegeera, n'akuvaako lubaale n'akuvaako n'akomawo. Ebintu byonna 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 byakuba byonna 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 n'abikuggyako. Ebyo byonna byakuba byonna n'abikuggyako byonna. Kigira kimu kimu. Emmotoka ya accident egifunye egundi n'egenda, ogitundiramu auction, ogitundiramu auction eyo, ogitundira n'eyo gye bazitomeredde. Kuba toyagala birabako, eweddewo esaanye, oba oluusi n'etokitunda eweddewo egenze eweddewo. Ne bateeka okubeera n'amabanja, amayumba bagatutte, ate ogwasinga amabanka. Ekizimbe ky'egundi bakitutte, ekyegundi bakitutte, ekyegundi bakitutte, ogenda okulaba osigadde mu bbanga. Osigadde mu bbanga. Era asobola okulinnya ennyonyi, ammotoka mu luggya opaakinga okyusakyusa eno. Nga tokyasobola nakuvuga tofuna kagaali. Oba tokyasobola. Ate byonna oluggwawo byo pa! W'otegeerera nti lubaale yannuma. Otandika okutabaala ate olwo. Jjukira ebbanga lyakuyitako, otandise okutabaala olwo kuba otegedde nti lubaale akuluma, tasala mu basawo, bakubbye nabo. Ogenze w'egindi, akulimbye, leeta embuzi, leeta endiga, leeta enkoko, leeta embuzi. Obireese byonna mubiridde, mubimazeewo. Tondikyuseeko mbeera, yongera kubeera bw'ati omufere. Oyo omudduseeko, ogenze ku w'egindi. Naye akoze kye kimu, naye mubiridde, ogenze naye oyo mubbi. Ogenze ku w'egindi. N'obatabaala, n'obusente busigaddewo bwonna bw'osigaza bwonna bwonna ne buggwaawo. N'amabanja n'otandika n'okwewola. Tegedde, n'akuteeka mu mbeera eyo, nago ne gakola ki? Nago ne gaggwaawo. Naye okukubanja, n'osigala mu bbanga nga tolina. Kati n'alyoka akuzzaayo n'akulaga ekituufu nti kwata wano. N'akuteeka oba mu lusozi, oba mu lubiri, n'obeera mu lubiri omwo nga tannaba nakutta, n'akuteeka omwo, okola kino omukolo, okola guno, okola omukolo guno, guno, okola guno, okola guno, okola guno, okola guno, okola guno. N'owangaala. Kati ate olw'okuba nti nno olwedde yakukowadde, yakuggyako n'amaanyi, n'obuyinza bulina bukuggyako, ate wayala n'okubuzza. Ate naawe obwongo bwo bwali tebwamanyiira mbeera eyo, otandise okufuna obusungu. Ofunye n'abalabe, oyo mubi, ono mubi. Banno bwe wasangayo nno oluusi baba bakusanzeeyo, buli ajja ye mubi gy'oli. Kati ggwe ofuuse nnannyinimu muli mu lubiri oba mu lusozi muwajja. Otandise okukola ebyo, nnannyini oba ali ku mwaliiro ogwo yabadde akola, kati naawe omwaliiro ogwewadde. Era osanga abantu abo, abantu abo tebasanga nnyo mu mbiri ezo oba mu nsozi ezo gye balaga, nga bawamba n'emyaliiro. Ne bawamba emyaliiro gy'abantu, gya bannaabwe. Oli obubaka bwamuleeta, gw'oli ku mwaliiro guno. Kati gwe olw'okuba olaba nti oluddewo nnyo, si n'omusinga, omusinga ebbanga ly'omazeewo, omulaba nga ye atannaba atamanyi. Olwo amaanyi g'omusambu ogatutte. Omusambu ogwamuleeta omuteekawo omuyigiriza, gwe ogututte, ogatutteko, oguggyeeko obuyinza, naawe weerangiridde ku myaliiro egy'enjawulo, otandise okuwamba ebifo ebingi. Kubanga obaddeyo ebbanga ddene, osanga bakusibiddeyo, babeerayo. Osanga omuntu oyo asobola okubeera mu lubiri omwo, oba mu lubiri omwo emyaka egiwera 3, egiwera 5, egiwera 10. N'agamba nze mmaze wano emyaka 5. N'agamba nze mmaze wano emyaka 3, mmaze wano emyaka 7. Nga gy'agamba gy'amaze. Ali mu kifo ekyo kimu ky'alimu. Olwo baamusibira, omusambu guba gwamusibira awo kubanga yeewunzika dda, yava ku mulamwa gwe gwamuleeta n'atandika okukola ebitali bibye. Yagenda kukola kirala, akola kirala. Ate mwegenderezanga nnyo mutambudde mu bifo bino. Mugenda mu bifo bino mwegenderezanga nnyo. N'ogenda okola kyakutwala. Bw'oba ogenzeeyo kitajjawo yagamba nti genda osule mu lubiri oba mu lusozi ennaku 9. Nze sulayo ennaku 9. Naye bw'osula ennaku 9, bwe yagamba okusula w'osulanga. Bwe bagamba gabula byakulya, gabula byakulya. Wagamba byakunywa, gabula byakunywa. Abantu b'osanzeeyo bafuule mikwano gyo, tobafuula abalabe bo. Bw'oba bagabula ng'olina ebyokulya by'olina, batwale bagabule. Bw'oba olinamu obusobozi, batwalirengayo ekintu ky'okulya oba ekyokunywa oba ekibabeezaawo oba ebikozesebwa. Kale eno ebikozesebwa bitwalengayo abantu abo, bawe ku bintu ebyo, olina obusobozi obwo bibatwalire. Kubanga bw'onoova ku mulamu ogwakutwala, ajja kukusuula, amale akuteeka eri nawe akufiisa, obeerawo nga obeere nga bo, obeerewo ebbanga ekola ki ejja okumala, obeera nga mwetowaze. Mu lubaale temuliimu kwegulumiza, kubanga ekitufuga ffenna jjajjaffe bye batufuga, ekitutwala era etuwende ekitulambika byebibeera bye batulambika. Tokola kye batakugambye kukola. Kijja oba teyagamba nti omusawo oyo weebakanga naye newegatta naye, tokikolanga newegattanga naye. Omusawo ne bwakugambanga nti nze nina kwegatta naawe omala omukolo guno, talina buyinza bwegatta naawe jjajjaawo nga takugambangako. Ate jjajjaawo naye tayinza kugamba kwegatta na musawo oyo, kubanga ekisinga okwesibako ekyo nti omusawo okukola ekyo, abasawo bangi bakozesa ebintu ebinnyo ne bowa ebitiibwa, basanga bakozesa abaana abakyala abo bakozesa naye balimbalimba mu ye asobola okumala ensonga. Wakalanga amwebaseeko n'oli amwebaseeko, olwo omukola agwa agusse amuzizza mabega, wadde nga naye aba afiirwa, naye naawe ate era ofiirwa. Kitegeera? So obeera mwegendereza n'okola kyakutwala kukola, obubaka bwe kyebukugamba n'okola bubaka kyebukugamba. Jjajjaawo kyakugamba, jjajjaawo agambira mu bubaka, kabaka assa mu muzimu gwa jjajjaawo, jjajjaawo yatuusa obubaka gy'oli. Kyakugamba ky'okola, kuba naye aba atumiddwa akulambike, abanjibwa. Ye bannange, lwaki njogera ekigambo ekyo nti jjajjaawo yassa obubaka obwo? Kankuwe ekintu ekyo nkigaziyeemu okitegeere. Omuntu bw'afa nga teyakola mpewo oba teyatambuza nsonga za lubaale, bw'atuuka eri asibwa n'avunaanibwa. Era waliwo gavumenti ey'enjawulo, kubanga omuntu bw'afa amangu ddala nga yakafa akuumwa. Bw'amala okukuumwa, omuntu bw'aba aziikibbwa, omuzimu gw'omuntu ogubeera ku ntaana ye oba kabuli ye okumala ennaku 4. Era ennaku ezo abasooka, bajjajjaffe abasooka nazzikuno, abantu abo bakungubaganga ennaku 4 ezisooka ezo, bazikungubaganga nga tebanaabye, tebakoze ki. Era bavanga bava mu masanja ago, banaabanga ne banaaba eddagala, ne bava mu masanja bonna ne baabuka ne bagenda. Ogwo omukolo gw'okunaaba eddagala ne baabuka ne bagenda gwabanga gwa kusiibula muzimu guno kugenda mu busibe, kubanga ennaku bwe ziggwako ezo 4, eggye ery'ekkomera lino n'omuzimu ogwo ne gutwala mu kkomera n'asibwa agende avunaanibwe. Naye mu kiseera ekyo ng'avunaanibwa, nga bamucunya, nga bamwogeza, nga bamucunya, bamubuuza kiki ky'alina okukola, kubanga takusobodde kukola, alina amagezi ki g'alina, alinawo ki, kubanga abanjibwa. Era n'abasuubiza, nina muganda wange agenda zaala omwana, oba nina mutabani wange azadde omwana, tegere oba azadde omwana oyo agenda kutukola ensonga eno n'eno n'eno n'eno. Ne yeeyama. Bwe yeeyama bamubuuza ebibuuzo, onoosobola okumubanja? Nja kumubanja. Onoosobola omukuuma? Nja kumukuuma. Anaatuukiriza okukakasa? Nkakasa ajja kutuukiriza. Omuntu oyo omuzimu ogwo ne guteebwa ne gutandika okuleeta bubaka, gutandika okutumwanga. Olwo gukubanja, kubanga omuntu mu bulya mmere muno tamanya nti abanjibwa, tamanya bwa mpewo, tamanya lubaale ono. Naye bw'amala okufa, omuntu bw'afa avaako akatambaala, kubanga wano bw'oli mu bulya mmere tosobola kubeera Kampala n'olengera Masaka, tosobola kubeera Kampala n'olengera Luweero oba Mukono oba Jjinja oba Nakasongola. Naye omuntu bw'amala okufa abeera e Kampala n'alengera e Kalamojja, n'alengera Arua, wonna wonna aba alengera. Kuba akatambaala kano akano ak'obulya mmere kaba kamuvuddeko, aba ali mu bwa mwoyo. Omwoyo mpewo, wonna wonna weeri buli wamu, weeri buli wamu, eri buli wamu. Ensonga ki asobola okulaba ebyawo, ebyawa n'ebyawo, ebibule n'ebweya, aba asobola okubiraba. Kati olwo atumwa, kubanga alina obusobozi obukola ki? Obulaba. Era yakutaasa n'agamba nti, aa, n'obula mulimu gamba, ŋŋenda Kampala naye, sigenda kati, kaŋŋende ddo, oba kaŋŋende enkya sikyagenze. N'ogaana, abaako oluusi nekyakola ki? Nekyali kyali mu kutaasa oluusi awo kyakulambika ky'ojja okusanga. Okulaba enkya ndi ogenda ti, tewagenze ti, wawonye nno. Wali wabadde wagenda mmotoka yali ogendamu yagudde wali n'esaanawo abantu. Bantu bugudde bafudde, omuntu omu yafudde mu mmotoka eyo gundi ekibaddewo. Ebyo byonna byonna bukuumi bw'ani? Bw'ojjajjaawo bwe yaweebwa okukuumanga. Ntegerekese bulungi ndowooza. Era omuntu oyo afuba nnyo okulaba ng'otuukiriza. Ky'ova olaba nti nno omuzimu ogwo gusobola okukuba ne gukuluma ne gukukuba ne gukuluma, kubanga tayagala obulumi buli bw'atuuseemu abuddemu, aye tayagala naawe ate obutuukemu. Kitegeera oba kyentegeeza? Tayagala naawe ate obutuukemu, afuba okukulambika otuukirize ensonga. Afuba okukulambika osobole okutuukiriza. N'agamba genda olusozi lw'egindi okole ennaku bwe ziti oba okutekeyo kino. Basobola okukutuma okuva e Kampala oba okuva kangeze bakutuma okuva e Kayunga ne bagenda bagenda e Mubende wa Nakayima otwale endeku, endeku ya 5,000 oba 3,000 naye nga gye beetaaga otwaleyo ogiteekeyo okomewo jajjawo gy'ayagala ogitwaleyo ogiteekeyo naye obuuza lwaki antuma ndeku ya 3,000 olugendo lwa mitwalo emeka lwogenda otugendayo abagenda n'amanda ogenda katoba mu mitwalo na mitwalo naye ayagala ndeku agenda ku lusozi lw'egindi otekeyo effumu aga nti aa genda mu lusozi lw'egindi otekeyo ennyondo genda mu lubiri gundi otekeyo ensumbi nga yasente ntono nnyo naye nga gyakutumye kubanga ekyo kyeyeetaaga ekyo ye kyataakola gwolina okituusaayo okituuseeyo gwolina okitwala okituuseeyo kitambuze okituuse endeku gyeyata gitwala gwe kitwala ogiteekeyo watateeka nsumbi gitwala ogituuseeyo watateeka ffumu litwala olituuseeyo amaanyi gakomewo ku kika gagende nga gadda ku kika agende nga gadda ku kika mpaka wanaatuuka we alina okutambuza akome ajja kukomaawo era wabaawo naye ate munne gwe yaddira mu bigere nga alina walina otambuza otuuka ye nga alina we yamusingako katono ate era ajja kuddamu okulambika naye era era ng'ayita mu oyo akuwete naye era otambuze ensonga ezo mpaka lwe baligamba kati amaanyi gakomyewo waka kati kola waka twagalawo embuga yaffe twagalawo ekiggwa kyaffe twagalawo ki yalinga musawo. Ensonga za lubaale n'amayembe bya njawulo. Lubaale ono tumunoonyeza mu bulangira mwe tumunoonyeza kuba teri omuntu asaba lubaale kufuna lubaale mukopi buli omu ayagala agala muki mulangira kuba mubulangira kwe tulabira yeekula ennambiko. Lubaale ono wabalangira yatukola ennambiko eyaffe ffe abakopi oba ntegerekese bulungi. Tayiikamu musaayi talaba musaayi kyova olaba nti kitundu ekyo bwe tukola empewo olubaale emisambo gyonna tugikola gyonna negiggwa gyonna netusembyeyo okukola mayembe kubanga gagendamu omusaayi galina ekitundu ekyomusaayi kyokka ekitundu ekyomusaayi ekyomusaayi kyonna kiri mu mayembe wokka oba oli omusaayi wokka wokka era bwe tumala okukola ekitundutundu ekyo kubanga kimayembe gano ye musirikale yatumwa ye mupakasi ye mukozi ye buli kimu yasembayo naweebwa ebibye otandika okukola ki notandika okukola ekyo bagamba olwo nno abantu bagenda babuuza nti lubaale taggwa lubaale aggwa aggwa era aggwera mu mitendera ntegerekese ndowooza aggwa era aggwera mu mitendera kitegedde. So ebigambo ebyo nja bikomyawo sijja bitwala nnyo wala kambikomyawo naye nga twandifuddeyo nnyo netutunuulira kiki kye tulina okukola netutegereza kiki ekyokukola tuleme okuwubisibwa. Lubaale atambula nakumanya twandifudde netusoma netuyiga okumanya lubaale atambula nakutegeerako. Lubaale asobola okugaana okugenda ebweru nolemerako nnyo ogenda ebweru nogenda ebweru namala nagamba kale genda ebweru oba wakatuukayo bwoti emyezi ebiri emyezi esatu nakubanja nga takuyita kudda Kampala era akwetaaga notuuka emirimu gityankalana gwe mubi buli omu olina olutwe buli omu alaba gwe mubi buli kyokola kyonna nga gwe mukyamu nesente nga zifa bufu nozikola nova ebweru gye walagenda e Bulaaya nokomawo e Kampala wasindika e Kampala wasindika mama wo oba taata wo oba muganda oba mukwano gwo nosanga sente yazirya nga tewali wadde ekikumi talina wadde ataano naye nga tobonyeebonye ng'empewo ye bwefaana ng'embeera yefaana yozinoonyeza bulimi bwoziyitamu zinoonya nosanga tewali wadde ekikumi sente nga yazirya kubanga mu kugenda ko tewafuna lukusa kugenda bweru bakugaana ogenda ebweru nga kugaana nina okugenda nina okunoonya ssente singa yakukkiriza ebintu singa yakukkiriza yandikukumye n'emmali yo n'agikuuma era abamu basobola n'okufiirayo nabadde ne batanakudda kuba teyamugamba kugenda tamukkiriza kugenda ye agenze lwa mpaka. Kitegedde tetwandijemenga twandibadde nga bawoleze okusobola okutereeza ki ensonga ezo weewaawo n'ensonga ezo kankome awo alinamu ekyokuyiga akiggyemu ayige era omugezi aggyemu ayige. Kubanga bino tujjamu byakuyiga, tujjamu byakumanya, tuddamu kusoma, tuddamu kwetegereza. Bino byetukusomesa bya lwaleero, naye ate n'enkya naluli naluli bijja kukola. Era oddangamu newetegereza amaloboozi gano, n'ogawulirizanga n'ogawulirizanga n'ogaddingana n'ogaddingana n'ogaddingana, oba oli awo ojategeeranga ebigambo byetusomesa kye bitegeeza. Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala, mbaagala nnyo.